ono ye mwami Zamunyo omuntu w'abantu. Mwami Zamunyo olwokyali ne Beka. Nkyali ne Beka oyo Mungu nanyamba namuzalamu abaana bameka babiri. Ninga benaga nti omwana yasooka yali omwana omuwala Allah namujjula nga ali mwezi 5 wa inna ilahi rajiun. Allah bwatyo bwe yagera olwo mwawukana kiki kyabawukanya waayo yinza okubanga gwatali omanyi ebintu bino biraba byangu oluusi si byangu. Benatuuka benamala okuwasa mukyala ndi naye Allah nakendeezaako ku nfuna yange. Allah yakendeeza ku nfuna yange maama we natukoga nti omusajja oyo vaayo mwavu talina kiki talina sente nebe nabeera nga buli kimu yali akikoza akyuse eddiini Halima era kyo kimwebaza ne kati wenjogerera teyaddeyo mu ddiini ye era waali bamuyita Hajjati Halima. Kakati maama naga nti vaayo otambule ojje eno era n'atambula n'akola ki n'agenda era ebbanga eri n'endimala namala ebbanga lya myaka emeka 2 nga sina mukyala ebyokuwasa naye nganye kubanga nali mwagala nga bw'owulira bw'oyagala omukyala nali mwagala nga bennekola ki nga benneeyagala. Program omuntu w'abantu gy'okyalaba nange Sibaya Mwonge nkyali ne mwami Zamunyo Muhammad nantajja akuzanyiranga Muzeeyi Juma bwe musinga okumumanya mu muzannyo gwaffe guli Zubair. Tubadde twagala okulaba engeri gye wasinkanamo omukyala oyo owokubiri ng'ono omulese naye ne ŋŋamba twandyagadde okumanya kiki ekyakulemeseza ddala omukyala ono tugambe nti bw'agenda ewaabwe wafunirayo ebizibu bingi oba oli awo omulabi waffe yandyagadde okumanya bizibu ki bye wayitamu ebyo ebyakulemesa omukyala ono. Ebintu ebyo ebizibu ebyo badde saala kubyogerako kuba biwanvu nedda baba kale kakikole ku olwo n'abantu ne maama w'abaana gyali naye ategeere teyamanya teyamanya kati sikimwatuliranga Halima Halima onda oli inze kutuusizaako ensonga eyagoba omwami ono kakati engeri y'omukyala nginaga nti nali mwagala nnyo wabula nga njagala nnondoole mukyala wange wajja akola ki gyali bano banga nti embeera yange si nnungi nnyo siki naye kati nga nti mutuufu si kyekyo kannoonye omukyala wange gyakola ki n'abaana bano mbaagala ndaba abaana bange gye bakola ki gibali nentuuka nagendangayo omulindo esooka naye omulindo ogwasembayo nitukyala bulungi nga maama yali antwalanga mwana we nazaala wange kuba mu Luganda olutuufu abamaamawo abamaama naye nga atantya nange simukola ki simutya kakati nga tunyumya ne bampa bulungi ebyokulya bulungi nnyo yadde omukyala yavaayo twasigala tukwatagana kuba yayitangobanga nga ntwala ebintu buli kimu kyonna nga nkikola ki nga nkitwala naye ne bampa ebyokulya namala okumpa ebyokulya nemaliza bulungi naye Mungu alina obuyinza Allah alina obuyinza kyova nti Katonda alina ageera ekintu ginaki naye yangerera ku lunaku olwo mukyala Sumaya. Mukyala Sumaya nabonaabona ku lunaku olusiddangayo olunaku kubonaabona nenabonaabona bakuba bakolaki tebanvuma tebankuba bakulangira obwavu tebannangira bwavu wabula ngaomuntu amaliriza okulya bulungi ekyejjulo kye kibamuwadde olubuto ndikukumusala lunumirira nentono mubuto bweyegumya wanga Latifa jangu nanga nti nfunye obuzibu mbadde njala genda ku mmanju bagenda mu mmanju ntiye nkuba mwakafaananyi nazaala watu kubagambe mwali mwakamaliza okulya emmere nazaala watu ddewa gwoli luddawa anzi nali mu nnyumba bo bali wabweru kakati akoma mugamba addayo amugamba naga nti kati nazaala nga nti oke nti antwala kati amwita nagamba mama Latifa jangu mama Latifa akutwala antwala eri ogenda okwerongoosa nagasooka ogi naga nti ndaba amukuba akaama akumaga nti maama agambye tekijja kusoboka obuko temukikola ki tebukikkiriza kozi tenga tukoze kwetya mugenda kewe ku muliraano okulinga ndo nagenda ku mulirwa yagamba toina werongosezaako mu make waabwe njaba siiga obuko njaba siika buki obuko nenga kyate kina buzibu
anti tuli ku byabo wangu nakale banfunira awalala nkole ki ngende omwana adduka bamutuma agende gamanyera ekyalo bye bikola kibi biba waliwo akatemerero agenda kati gyagenda akomya wama naye nga nze embeera gyendi nga lutokota era abandi okumpi nga benyimi omanyi omuntu waba ayimiridde osobola okuyimirira butereevu amagulu gya n'ogasiba oti wabula ng'ogayala nyina wendi wenyewe nakukumye nga tasobola kukola ki kundaba akomya amawulire nti oli aganye nga nti Allahu akbar omuliraano nti fe waffe tetukyaza bagenyi betutamanyi naye nga nti yarabbi Mungu nkoze ntya olwo nfa n'okutambula sikyasobola kakati baga nti tumutwale waliwo egombolola kumpi awo bantu naye kugombolola ze natuuka kakati omwana ali eri nze nayo kyansiko tandaba newakasaddayo ekyenyamba yankasooka kangenda linkayina mino nitwalidde ebintu byange saddayo era okuva olwo tebadda kunda ne nazala wange Allah namujjulula era bamuziika na saidizi wani omutundwe naye nga wali ewaka ebikolo naga nti mbutuufu sika mukazi nawooza ebigambo bingi nnyo wabula nga nenga nti mukazi kamukole ki kamute kakati nsingana mukyalo owokubiri Mungu yanyamba olwo ebbanga ligenze litambula emyaka 2 giweze kakati nyingira katemba okuzanya katemba atali firimu kati mukunyira okuzanya katemba ekibiina kyabeeranga wazza naawo bakiyitanga Mandela kati omukyalo oyo mwe musiŋŋaana mukyalo oyo gwe nnina awaka yali ewaka mwe musiŋŋaana emwaka yali ndowooza yali 9 mu 8 awo yali haka eyokubiri eyokusatu yo nagifuna ndowooza 12 eyokusatu weeri nayo naye nga bo nnyina 2 kati wenjogerera nnyina 2 emirimu gyenkoze mingi nnyo ng'omusajja watuukira okuba nti abeera mu nsi abakola emirimu mingi nagaye nti byenali nakava mu kyalo natandika okukola ku loole nengivaako nenzira mu kusuubula nensuubula nga ebintu byensuubula nasuubulanga amatafaali nga ndiika jansi nga nteeka ku kkubo ne fulapo ti nga ntundanga nti bulungi nnyo era saabo kati okutandika okuba nti oli omukyala agenze twawukanye nitandika okuba nti nfuna ssente zange nfuna kati nsuubudde ebintu nembeera nga nina emirembe gyange obusuubuzi bulungi nnyo naye obubi bwabwo bwotakola mazima bizinensi yonna buli lwogikola nga tokoze mazima haramu noba olikola otya tosobola kufunamu bwokola bizinensi ng'olina amazima ojja gifunamu kubanga bakasitoma bajjanga nti twagala otuleetera amategola gaffe nti yogagala nga basasula ssente zaabwe nga mbatuuza ebintu babyo ku saiti nga babibala nti biweze nga nfuna ssente zange paka lunakola mu byobusuubuzi paka ekiseera ekyatuuka esente ne ziddamu ne zikendeera nga baga nti omuganda agambye wasajja mivule ng'owatwala nekola ki negugumiza ssente ne zikendeera kuba ssente bezimala okukendeera nzirayo nfuna omulimu mu factory mwennyini bagiyita Pan African manager yali akolamba omuyitanga Ibrahim nga mukwano gwange nnyo benawasaba omulaga nti tujja kusobola kukola gwabadde asuula wali eri biki naga tujja kusobola kukola naga tujja kusobola nampa oluso nensaawa naga nti tujja kukola nensaawa nampirako nansekerera nensaawa oba bye tulaba mu birabo bitu bana obulamu bwono omwami bwewunyisa owulira kakati kwegamba waliwo obanga balonda ebyokuzanya okusaawa kukwanguyirira okusaawa nti kwegamba okumpa okusaawa kuno yali angezesa alabe oba nsobola okuba nti nkola Mungu nanyamba nti nkyebaliza Katonda simanyi lwaki nti nyina emikwano nembantu bonna bembaddemu kuba kojja bange banjagala nnyo nebbanga linamalayo eri nengenda mu factory ebbanga linamala mu factory ndoza nenda kamalondaza myaka emyezi gyali ndoza ngena nikulaba nziyo mu luso ndakola mwezi gumu nakati vaayo
nebampa ekigaali okuyingiza ebintu mindayingiza ebintu ndabivugako katono nnyo nenjika okupanga tanuulu munda muli ebibeera amategula ge bapanga kibiina kubyokya byonna bikola ki byonna mbimanyi bulungi kakati ngono okumenyeka ennyo ntandisa okukola ki kakati baba bakyali ne balonda ani anaakulira abakozi bano abatikkula ebintu batika ebintu ku mmotoka Allah nanyamba era ne balonda nze nkulira abantu ekyomukisa omulungi nti okumanya nti nebaza Katonda nti manager eyali wa company ng'avaayo eri gye yali nga gye nga tunyumya ffe nga tutwene tunyumya naye nga abantu bayumba nti ntenazamunya omulogo lwaki kati manager ava eri gyavudde lwaki ajjanyumya nani nezamunyo nga batuka okusaba nga oluusi ssente zituka okubasasula abantu emisaala nga teziriiwo naye nga mpita nagazamunyo gyantugende nga tula mu mmotoka naga nti ettooka eryo lijjeeyo nikira enyama yiyo bakikuwe kwegamba nze nga mbeera mu mbeera nkola ki era nange nja kubuuzaako ombuulire engeri gy'okikolamu